Chinyume yobo nsudi yawe siringo mpana. Ngana we nabazole ya wotaringa nwana. Bwebu mwobo wetukumo mutalimpalana. Yadesente wakulisa tonia mwaka nana. Bumbonga konga mbonga, butambonga kosibonga. Mvimbi sanku vimbia, butambimbi sanku fisa. Boleta mundireta, butandete la sireta. Siso wala kugamba, controversy zonezi mwetorode. Ebisele bisinga yefe tusalawo kye tubatuba. Ne wetuba tetuna manya abantu kutwagala. Era obeere eyo ng'ogamba nga weewulira njagala nnyo bammanye. Osobola n'okugamba munno nti mwana nze ndi wakabi naye nga tonnabamba. So obukubo bwakabi oba okyewulira nga ggwe gy'otandikira. So nsuubira nti obwakabi bwa bwewulira era tesobola kubibeera by mistake by the way. Bojja mu bino ebintu tosobola bigwa mbogwe era mu wagenda okuteekayo waba waliwo reason why waba waliwo ekikwekuusizaako ekyaddala kubanga bino byaddala kye sitategedde kyogamba nti okumbuuza nti bimuleka luddawa oba you know era nja kuddamu nkugambe nti weba bina gye byamuteeka gye bijja okumuleka video yagikola nze saateekamu yadde ekikumi yajja ku studio ya fene tukola oluyimba nitumala okola oluyimba ne video yagisasula kati awo obadde oyagala okati awo simanyi gwe kyononya kubanga nkubuusiza ne nkugamba yavuga zugu na janga ne zugu terina taala yavuga zugu mu night ziri sporting atena na taala mpaka wano ku studio ya fe oluyimba lwaffe twalukolera ku fan goni banange twalukolera wano producer nga omita edd ne tumala kola akayimba ne video yenyini nyini era yampitira nga badman kati ntu set time njagala kola video eno jangu tujikole kubanga oluyimba lwali lulwe kategede nze nyimba zange nzina era singa nali nze mu fase osanga lwandibadde oba lwange oba nandigambye nagenze wali enampa oluyimba I have to push it nze naina okuluwa my push kubanga it is a collaboration today ndi tuli mukunjani ne zabafana everyone is pushing ukyasobodde tosobola kunga mambo kati nina okugamba pushye nga sigiraba oba pushye aliye ninga sigiraba nti nze mbeera ndaba kyazanyanga kyekyo promoter asobola yokugamba nti mwana mbiraba nti nawe oyina engeri gy'obirabamu boy abantu mbaleke beyita ebintu kubanga nerinnya lyaliye nesimwe mwalimuwa mwalimu lyawo nga aliyeyita buli muntu kyeyeyita mu kimuwa ekitiibwa kubanga nina akantu kenakopa ku Bobby one time twali tubonga nangamba mulo ebiseera ebisinga abantu abaagala obuvunaanyizibwa tubatike omuntu bw'avaayo n'akulaga nti nze njagala kufuuka kino muwe support akibeere lwejjo mutegeera oba lwejjo okumanya kikyali oba kikyali omutuufu bw'otamuwe support ye kufuuka kyayagala tojja sobola mumanya so omuntu bw'aba alina ekitiibwa kyayagala mbadde nsaba tukimuwe tukimusimbe mutegeera nga tumaze omuwe ekitiibwa kubanga tetujja mutegeera nga tumutimbye ebitiibwa ebyo so bw'aba akyeyita tukimuwe boyi kubanga biri byakwewa boy sijja kugamba nti nofe nti by the way kati nze level yange simanyi nayo balonda ghetto president kubanga manyi president wa gwanga right now era byebintu byensubira bitwanitaddeko amaaso kati ghetto president ayamba ki ghetto president akola mulimu ki ghetto president ekitebe kye kituulawa ba vice be babeerawa bakola mulimu ki kiri just kiboozi kyabagendako mmwe naye nga biri bitibwa gambye bantu babyewa omanyi ba ghetto president bitina mu Uganda waliwo nogenda wulidde mu kooti oba ghetto king oba ghetto byonna byebimu nga ti ghetto president ghetto king njawulo.